The Buzz UG kwe tulio kulaba ntukutu sako esonga zonanga wezi tambula. Subscribing onyigene kadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona kubulisonga ngabwe yimiride. Amanya Morio MC Wendy okulaba ntukutu sako esonga. Wabula Haji Mukisa Karim umusomi weduwa na ya kugama antipoboli nechiganye chona aja kuba achitereza mukubile kunamba yesimu ngabwe jilaba okuscreen yo. Okay, katandikireo. Francis Katabazi, NUP Member of Parliament, agude kukabenje wali ku Masaka Road, na yecho mkisa mulunji, asobodo kuvao nga mulamu wade afunye ebisago ebitonotono, na ye avudeo nga mulamu. Echo chiba cha amanyi, tuwa tuweba za mukama Katonda. Oye Francis Katabazi, NUP Member of Parliament. Betuwa tugenze maso, Kale Kayihura, jeno Kale Kayihura mujukira. Sajono yakulira ko police naye wade ya regime ye yagwako abantu bekisoro basabye president Yoweri Kaguta Museveni awe jeno Kale Kayihura post ya minister mu government ye okusinzira ku mirimu gye yakolera police oba ku mirimu gye yakolera government abantu bekisoro esonga lwaki bagamanti president Museveni awadinge Kale Kayihura post ya minister bagamanti mu regime ye mu bisera bye ngakulira police bagamanti yakola enchuka chuka eyamanyi yakola emirimu jamanyi so yesonga lwachi bafudde ne basaba president Yoweri Kaguta Museveni umusajjo nobam awardinge ngabamwa post ya minister bagamanti bokombe ya ringa police eyaliwo mu bisera bya Kale Kayihura ne police eliyo kati mu bisera bino bagamanti waliwo enjawulo yamanyi bagamanti police yaliwo mu bisera bya Kale Kayihura bayine embisa emirimu bali bajitambuza bulungi nyo okombe ya ringa ku police eliyo kati abo bebantu bekisoro Kale Kayihura Java naye abantu abenjawulo bagamanti tetuyinza kwerabira bobo jukira emivuyo waliwo emivuyo ejaliwo mu bisera bya Kale Kayihura mujukira boda boda 2010 ebyaliwo mu bisera bya Kitata man so abantu abenjawulo bagamanti abantu bekisoro bemuva ine mugamanti president Museveni awardinge Kale Kayihura ku mirimu gye yakolera police ate mulabika mwerabide emivuyo ejaliwo mu regime ye abo bebantu bekisoro naye katulinde oba president Yoweri Kaguta Museveni anasobola kuuliriza esonga yabwe abantu bekisoro namwa post ya minister mu government ye. So away from that, waliyo akabenje akagude ku Lake Victoria, waliyo akabenje akagude ku Lake Victoria iline lyato erigude ku kabenje libaddemu abantu 11 libaddemu abantu 11 naye kusinzira ku reports eziveri ziraga nti abantu batano bibaka nunulibwa. So chiba chikula gradanti, abantu mukaga, bacha alimu mazi, tebana baku nunuliwa. Tuchali nze reports ziva side zeyo, tulabe oba, nebano abantu mukaga, bana sobulu kubanga banu nunuliwa. Neo kusinzira kukabenje kano, ngawe kagudeo, baga manje songa lwachi kana kabenje kagudeo ku Lake Victoria, bad weather, yemu kusonga lwachi, ineria toligude kukabenje, embera yobude ku Lake Victoria, yemu kusonga ezirete ineriato kugwa kukabenje, atene chidala overloading yesonga yokubiri eretede dineriato kuva kabenje wali ku Lake Victoria kigambibwa nti dineriato libaddeko mukene bana abantu badde batransportinga mukene bibagudde ku kabenje wali ku Lake Victoria tuchalinze tulabo baba na abantu mukaga abatana bakununulibwa nabo kinasoboka ni basobola kubanga banunulibwa mu mazi ba marine bati akole kisoboka kulama nti nabo bazulibwa okusinzira ku research kila ganti buli mwaka abantu 15 bibafira ku Lake Victoria. So chiba chikula grand and man tufira abantu banje mu benje obugwa ku Lake Victoria. Tuba tulina kwegendereza. Esonga lwaki buno benje bugwawo bad weather. Bad weather yesonga enkulu lwaki buno benje bugwawo ku Lake Victoria. So tuba tulina kwegendereza na dala abantu abatambulira ku mazi musoke mwegendereze musoke mulabe embera y'obudde eryeta nga temuna bakutambulira ku mazi. Esonga yokubiri era ya overloading. Overloading yesonga yokubiri lwaki obubenje bugwawo ku Lake Victoria. Amaato gano getika nnyo ekisuse. So yesonga lwaki gagwa ku bubenje. So tulina okwegendereza nga ngeryato terina bakusimbula. Ebintu ebiri ku lyato obuzito obuli ku lyato bwe busano kubeerako ngeryato terina bakusimbula okwewala obubenje obugenda bugwa mu maaso ku Lake Victoria. The Buzz UG kwetu chalio kulaba ntukutusako esonga ezenjawulo. Tovako subscribinga onyigene kadeka notification osobolo kwango ufuna updates zona. Wabula Haji Mukisa Karim ila kugamanti ingo inaichi ganye aja kuba achitereza. Inamba yesi muweli yao omukubireko asobolo kubanga ngatereza esonga yona ngawe